Ssaabasumba wa Kampala Dr. Cyprian Kisulwanga yakulembeddemu abakrisitu okuva ku lukiiko e Lulaga. Asiba akulembedde nti empisa ennungi baleme kusigala mu kiseera kya Kalema wabula bagende nazo mu maaso era n'abakubiriza okuba obumu. Tunaba tugenda okufunika ekisiibo ebyo ebikwereka mu kisiibo naye bibeere ebyobulamu bwaffe buli kanaku ng'obujulizi eri Omukama. Ssaabasumba asudde omusaalaba ne bakulembeddemu ne batambula nga basoose kuyimirira mu kisenyi ku Soso Center ne beegayirira. Bwabudde awo bagenze empaka ennakivu mu kisaawe abakkiriza mu nzikiriza ez'enjawulo abeetabo mu kibiina kya Joint Christian Council gye bakuŋŋaanidde. Okuvaako ensambya okutambuza kkubo lya musaalaba kulembeddwa mu biikajjina w'essazekkulu erya Kampala Musinyoro Charles Kasubante ng'ali wamu ne bwanamukulu w'ensambya Christopher Kooza nga batandikidde okuleza ensambya. Musinyoro Kasubante akubiriza abantu bonna okukuuma emirembe mu nnyaffe Uganda okwagala era n'asaba ekikwatako okuteeka okulonda okw'amazima n'obwenkanya. Ne mu ggwanga lyaffe ne mbulamu waffe obwa kinnoomu kibi nga bya mazima n'okulonda kuno tusaba kubeere kwa mazima kwa bwenkanya. Bano batambudde nga basaba era nga babadde bakulembeddwa mu poliisi ebiddiko okuveeka balagala nga n'akulira poliisi y'ensambya Jeffs Buyongo asabidde eggwanga okutebenkera ng'oluvannyuma bakuŋŋaanidde ensambya ku sharing gye basanze abakristaayo nga bakulembeddwa mu Reverend Richard Rumo era ng'ekitundu ekisembye basomedde ku ssaawa ya Queen ono ebadde nnakivu mu kisaawe gye bakuŋŋaanidde bonna nga bawerekerwa ambyulensi. N'abaorthodox batambuza kkubo lya musaalaba nga basiimidde Kelesiya ennamuŋŋoona ne boolekera ku Our Lady of Fatima enaakulabye gye basanze bannaabwe. Bayimiriddemu ne basaba n'okusaba nga kubeemeddwa mu Reverend Father Emmanuel Ssekyewa abakubiriza okusonyiwagana naddala mu wiiki eno entukuvu ng'abasabi basabira eggwanga okubaamu emirembe. Kulwanagana feka na feka, obubenje, entalo, era n'enjala. Okuva ensambya Reverend Father Mutalengwa kyalambulooza asitudde omusaalaba ono beeyongereyo mu kisaawe nnakivu nga bakoloba ennyimba ez'okusinza. Abakristo okuva mu paalishi y'Endeeba batandise okutambuza ekkubo lya musaalaba nga bano basimbudde ku paalishi y'omu Ndeeba eya St. Joseph Centenary Church ku ssaawa 1:05 batambudde okuyita mu katale k'ekibuye ne batuuka ku kkanisa ya Matanzi e Katweko beeyongedde ku bakristaayo ne basaba okusaba kulembeddwamu omubuulizi Samuel Mwesigwa annyonnyodde amakulu g'okutambuza ekkubo lya musaalaba. Wakyaliwo bannaffe bangi abakyasaddaaka, olina agamba nti ekizibu kino nteekwa kusaddaaka njiibwa oba kansaleyo embuzi n'ayiwa omusaayi, abamu omusaayi bayiye gwa bannaabwe. Bongedde okutambuza omusaalaba okutuusa ku nkulungo y'e Katwe nga nabo basabiddewo ne boolekera ennakivuwo.